Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. Papa jebale. Ono kadima ku beat wano. Ono godi. Naye tuogere oba sigwaweereza message. Anti sikuwulira bulungi toyogera bulungi. Naziweerezaako wayiseewo ekiseera. Byatereera. Kyala namuwuliza yadde waali. Wangi? Namuwuliza yadde waali. Mukyala wo? Nakoma okwogera naye nga nteeraako ssente. Muweereza emitwalo gyalinga 5 mugaasibako enviiri emitwalo gutuleeta. Yali anoba? Nga bw'obimanyi oweekyangamu ng'omusajja n'omuntu anayomanyi. Olw'embeera eno nene sooka oddeko ewammwe tulabe oba otereera. Tweekyangamu ne mugaagenda nze kennyina nga naye ate omulanyuma ne mugaakola. Komawo. Omuwumi twogera ng'abantu. Kale ye kyagamba munene bbuba naye omuntu otawubira munne ekyo kiwumya omukazi. Okubira mukwano? Kiba kwagala. Alinamu abaana? Amaze omukyalo maze emyaka 8. Nina ensonga lwaki ndi naye sirina maana. Tomwina naye gwe olina ensonga z'ogwe nga ggwe. Alina empisa nga amanyi embeera z'omuntu nga naye adde antegeera yeesininayo ku baana nga si ensonga. Ate Mukama yagaba ezzadde. Ngezaako okumutambulira naye ngamba Katonda oli baali awo nga sazeewo okuba ali myaka 3. Naye ebyagana ne mbaasa okugira ku. Ye yazaalako? Yazaalayo omwana w'omu. Kitegeeza mwenna mwazaalako? Agenda nga 2 Ogwokutaano. Sene nga 2 zaali zikunukkiriza okubeera nga 2. Zogiddako guwere ne naliitazeewo akomewo. Ogw'omukaaga? Esewo nga 2 zikunukkiriza okubeera nga 2 Ogw'omukaaga. Kakati gwe biki ebyasinga omukugambisa nti addeko ewaabwe? Bwavu kiki? Twalina ku ssente. Zibanga eziggwawo kaakati awo. Nga ngumidde mu mbeera sijja kugamba nti bwe bwavu bwamugobya naye yajjamu embeera nga yakyuka atakyantegeera. Yasingira ddala okuyingira ninawe namufunira omulimu n'akola kati omukyalo oyo naye nakyeyombekedde ndowooza abajjamu embeera y'omwono nayonoona kala yaliwo distance nga kilomita nga kugamba waliwo distance kale nabeerangako nga ntuulawo nga nywawo caayi naye nga siwenywerawo wakolera nga wansanga asobola okundeeterawo ebyokulya naye nga azikuwanga atali bbawo era twagezaawo okwogemuga naye nga kitumpa kintu ngaowembeeza kunze wali sikumanyanga bbawo wange ndikumanya nti ndi waka kale ekyo kintu kyanyiizamu nnyo. Olumi ne lukyuka? N'abantu ne bagamba awo waliwo wootamuwera kitiibwa kati simweyira abantu emisipu ku mikolo mbunze kumanyi wali sikumanyanga bbawo ebitiibwa kyekyo ye toyina woisobola kulya mmere walala n'ofunawo kuleeta eno weekolera saide nga laavu gende muno wakolera saide enyiiko kukaasa nga namukkiriza okukola agenda ku 12 akomawo 10 mazima yavamu awo kuba nali mazima emyaka nga 8 ng'akola nga tantenguwanga naye yatandika okukolera awo nimugamba mutuvu kuba nkozeyo akasente leetayo zolese naye nkongerezeeko tandika okola ebyo ebintu by'okudda ku kkubo nakukwatira oli akukwatirira. Oyagala mukazi wakomewo? Si omusazi wange mwagala naye simanyi. Bamuyitani Rachel? Rachel Kyatuhiirwe naye ne bw'omuyita Mama Junior ekyo kimukanga agamba ono omuntu nga mmanyi nnyo. Mama Junior? Katovaako? Bwamanyirya Godi? Amanyi Godi. Oli wa Masaka? Mbeera Masaka. Saidi ki? Ennyendo. Era mwali mubeera? Era wennyini weyandeka wena. Ma Junior? Jebaleko. Obulamu bugamba ki? Nze bampita Robert ndi mu Nnyendo wano ndi muganda wa Godi. Kati nsakumpayo kadakika kwogerako ko naawe. Kakati Mama Junior ki ekyatuukawo? Kuki? Omusajja akulinze tolabikako. Naye akimanyi? Naye kati ate naye akimanyi lwaki olowooza ngambye ekkubire? Godi okyamwagala wa mukyawa? Kati obuzibu buvaawa? Obuzibu tewali. Wali buzibu? Buli omu yatambulire bulungi ate singa sina mutima mubi. Amakaate ya amaana gaate byavuddemu abiddemu. Kati ayo Godi wamuta? Twaleta bulungi. Naye yagamba nti gendako ewaka osooka obeereyoko omale okomewo. Era kye ŋŋambidde nze ebya Godi tojja bisobola kubanga
kubanga olwedde ebisinga ebyeza bya bulimba. Lwaki wamuweereza transport? Lwaki akuweereza transport n'otajja? Eyawa. Yangamba akuweereza emitwalo 5 osibeko enviiri n'omutwalo gukuleete. Ante ebyabeeramu ebyo. Ebyo byabeeramu tabivaamu. Godi, lwaki olimba? Enjogerako mazima namweza sente asibeko enviiri omutwalo. Soko mumpeemukko tulabe. Uyo. Amagini. Kiki ekigenda mu maaso ssebo? Kati bikiri embeera mazima saakuwa sente ojje. Kiki ompalidde ku poliisi? Wangi? Ompalidde ku poliisi? Nedda. Oyo ani gw'ompadde ati? Tagambye linnya nze nkusaba busabi. Kubanga nze wannene atayala kwata simu yange. Wegikubye ddi? Okuba yagezzeemu okuba essimu. Wangi? Okuba yagezzeemu okuba essimu. Kandi natya kuba wangamba nti olwali lwensembye okwogera naawe era toddangamu mutawana kuba simu yange. Wangamba tuddamu kuba ku simu yange bwe gusembye okwogera nange. Oleze kubuulire. Bino ebintu ndaba byatandika mpolampola naye ate olina engeri obiwanvizaamu. Kati olwo transport bwewamba kati emitwalo 3 mutuufu gyandibadde gikuluma okutuuka si ensonga nze siyayagala nnyo emitwalo 5 wabula nali njagala gwe ngomba. Wedde era nti mmanyiga obusente bweffe tebusobola kukuluma. Kubanga ne bwongamba okusindikira eddala lwaki otutte ku ekyo? Angi? Lwaki otutte ku poyinti ate nga mu kuvaawo wedde wasigama nti nadduka buddu sisigama nti oba nakubba kiki wangaba bulungi ne bwoligenda siri kunoonya kati ate kiki. Majuni abibaawo obusungu bwogeza abantu nanyiga negamba genda kisoboka okuddamu emabega neŋamba neenedde oba bwali busungu lwaki nakola ekyo naye kamwegayira akomewo. Kati kankubuulire kino njagala wekulemu akafaananyi kati essaawa zino Aneti ng'akuleetedde omusajja n'akugamba buli kimu nga gyozze ng'okola byonna byonna n'obikola n'ensibika n'obirala omwana agenda kugamba mulundi gumu 2 3 ntufu bw'obeera gwe kale osalamu tebizikola bantu omuntu asubya mulundi gumu ate omuntu asubya mulundi gumu. Naye nze kankubuulire mwami Godi nakugamba odde sikulinamu mwana tolinaamu mwana naye ate nekugamba nti mutufu teeka mpa emirembe nawe nkulekere emirala okiraba. Omwana tokikulembeza kuba tubaddewo nga si ekyo kati obufumbo nabikoowa kubanga noonyeza kyenjagala mufumbo nekikola kibula era nekugamba munange buli omuleka abeere bibye tegeera amajuni kakati naye mutufu musajja gwe nawe osooka we kubigabayozemu omuŋambo kiwegere ki sonyiwa kakati gweosuubidde nti gwe gusoose ogwokukabira ku simu oba okukabira maaso nanenzi ensonyiwa kale nsonyiwa ngeri gyembigaseemu naabe omujulize wange ndiddamu era olugamba nga sisobola ki kati gweosuubidde mu butuufu guno gwe gusoose era ng'okaaba bwotyo. Mama Junior wangise nze akusaba kati nze ono mukwano gwange manyi kyasobola okukola nekyatasobola kukola nsaba bambi weekube mu mutima odde sebo kankuwa yadde sikumanyi olaba nkubulira amazima nakeekuba mu mutima emirundi egiwera mu 3 ku 4 okiraba sira tengenda kutonda ekyange ne Godi tekiriiwo naye okay Mama Junior wafuna omuntu omulala nedda olinayo omuntu omulala gw'oyagala atali Godi? Nze namugamba mazima ne mugamba nze ngende ewaffe ntandike embeera empya eyange bwomu nga si ya musajja nti oba nfumbiddwa nti oba nina gwenkola nti wakatyemanyi newendi banjulira banga nyemaze nabo. Kati olinayo omusajja mulala lwaki tokomawo ne Godi ne tutuula mu bintu bino ne biggwa n'okomawo n'ofumba? Mukwano sikyayagala nze mpulira nga sikyasobola bufumba kyayagala fumba wabukoowa gwe ng'omuntu nze sikyayagala fumba ate navayo nga nkimugambye nakkiriza bulungi naŋŋamba bwekyanga bwekityo kwate ekkuba oginde nansiibula mu bulungi nga zigenda wabyampaka nebyomuganda twagenda okwawukana nga buli omu akkanyiza ne munne ze mwakikkaanyaako okiraba era nze mwamumanya embeera ze era ngamanyi nti eno embeera ejja kuvaawo naye ate nga byali biwoovu naye olinayo kachansi konna akasobola okumuddiramu kati nange naye akimanyi ali mukunya muntu ali mukutawaanya kirabamuza bwerere naye akimanyi tokyasobola naye akimanyi talina kyatamanyi nsaba nsooke njogerekoko naye nja kuddira yakutadde mukimanyi lwana obisobola nja bisobola mpolampola nja lwana nabeera nja kuddamu kkubireko eri omukazi wamukola ki akati mukazi ekintu kyabesingako nti nyina ebbula lingi
Omukuba mukko. Olyamazi omukuba mukko. Ebyo bibaawo naye simukuba nnyo naye ayinza okitwala nti muyomba ne mukuba. Omukuba ko neto mukuba nnyo. Kigamba nti nkiteerako nnyo naye nga mazima ekyokuba kyekyo tekiriwo naye ekyagamba. Mukubamu. Zize emirembe bw'aba anyumya n'omuntu oyo onyumya naye yani bintu ebyo kale. Nsaba tukole bwe tuti. Ngenda kukubirako nga siri ku mpewo twongere okwogera ku nsonga eno tulabe ekyokukola. Nyumirwa omuziki n'ebisesa ekintabuli ky'omuziki ekisinga tusengejja ensonga wano netuzimanya nga bwe zitambula relationships zirina ebizibu bingi nnyo nga bw'okiwulira njagala abateesanga babiri twolekera ati tweyongereyo obudde bulabika nga obweyongedde obugenze Ambera kabuwa wana godi kazi ya godi alayo kayige nti omuntu kageza nava mu gaapuzo oba wadde chance omulala yali yamwegwanyiza edda kati alina kwegayirira nnyo okulaba nti omuntu wakomawo anyukire kugonda tomanya ayinza okudda naye osanga munanga yali amagwanyiza eddala yafuna chance haja tiwona zizikudende haji kasule Kati bamukwano balatuweereza amanya gatinaponywa ne kabawa naye omwana omulenzi bw'oba omukyala gwa mugoba tebamunona batyo osituka n'ogenda gyali n'omala omumubuulira ensonga ne mukkaanya naye ebyokumasimu tebikola tuukako ewaabwe omunone omukyala mayembe ga gaali bw'ogata n'oweraga ekigwamu kigwa sigadde ndi ajatinaponyeka bo mama bwate bwagala mama wange siddamu byagambye era kituufu kitwalibwe kitonga mayembe ga gaali omukadde malemale weereza bannaye toyinza kwegayirira muntu ngaakwagala muntu aba takwagala aba takwagala singa wadde amwagala omukyala singa yasibyemu ebintu bye oyegayirira omuntu aba takwagala aba takwagala teyamugamba ddeyo ewaabwe yeetereze tannaba kwetereza bakolawo omu yekka akajja nawe balemerako bwe bajja bannaabo emize amubeera tamwagala amunywa omulala lwaki amwesibako kube tamunywamu namaana olaba nga babajja bannaabo emize kitananywa omulala ebaleweereza kale omusajja ave ku mukyala yamukoowa dda mukulu kalimani ankoma bali okuweereza bamwise tuhayise Rebecca ebale nnyo mwami kadimu bali okutuweereza agambe nti omukyala amwesonyiwe takyamuliko omusajja afuna omukyala omulala maama wange maama Bosco enkandwa nkwagala nnyo bwana kadima ne banna Kasanda ono Bosco enkandwa Kasanda bukuyawuna mwebala okubanga mutuuliriza mwebala okubanga temugivaako maama Linda ekawuku ogamba otya ggwe leero kojja bukya okugigonjoola leero oguguganye omukazi mumuleke omukazi yasika dda maaso godi noonya mukazi mulala ate godi leka alimu akagoggo omulidde mu nkuba naye sikuba nnyo omukazi yeetamwa kite ono mama Linda ekawuko Ngoyi wajukira emyaka 8 n'agamba omwami tereza omanyi tebatubala mu magezi bw'aba okyali naye alabira ddala nga tulina mulamwa kati osanga muwulira nti omuwala ali bulungi anyirira kati ayagala kumuddira so ng'oli yamuzula nti talina mulamwa amwesonyiwe omukyala atambuza obulamu bwe bamafaadi kulukulu omukyala nno mumalirivu obutadda wa godi bannange nkulu kadima mukwano ogezezzaako naye omukyala alabika mukoowu alabika yamulangiranga bingi nze maama Jackie wano ekiteredde naye omuyimbi yayimba nti tumala kwekoona